Tali sasi ye kye yayise sharp object. Wabula n'asuubiza nga abamusirikale no bagenda okukwatibwa era avunaanibwe. Omulamwa gwaffe ogusooka wegutandikidde awo. Bw'otunuulira ebigambo ebyo, tugenda mu kalulu ak'okuddamu, akalulu ak'okujjuza ekifo kya eyali omubaka wa Kawempe, Muhammad Segirinya, oluvannyuma Mukama omujjula. Ebikolwa eby'effujjo okuva mu bitongole by'ebyokwerinda, ebikolwa eby'obutiitiizi okuva ku side ya gavumenti byeyolese neera ne ku mulundi guno. Awuliriza ayagala kumanya, nja kuwa Mwami Kirumira. Ennaku zino gwe nalonda yasooka mu miramwa gyange, tuli bulega ye yasookanga. Nja kuwa Mwami Kirumira omukisa ogusooka okuteesa ku topic eno. Bw'otunuulira engeri akalulu kakati gye kabeeramu, n'olaba obutiitiizi, kubanga mwabaagoberedde mwalabye nga aba national, aba NRM ng'ate bayisa ebivvulu, nga n'owa FDC aganaga naye ayisa ebivvulu, kyokka Nalukolo wa NUP ye ne bamukwata ne bamubuza nawo ne bamuba engalo ne bazimenya ne bamuteekako ebinuubule. N'amasaati ne bayuza. Mwami Museveni ne gavumenti ye, naawe owa NRM awuliriza, mukyetenda nti ddala musobola okuvuganya obulungi nga temulina poliisi n'amagye? Mwami Kirumira, wakyaliwo okuvuganya okuli fair nga gavumenti ekozesa magye na poliisi? Kakati Njagala tutandikirawo. Kola bwoti, wulira amaloboozi gano. Abasajja abambadde obukookolo obuddugavu, nga bambadde ebyambalo ebiddugavu, nga bakutte emigeme walawala, nga batambulira mu mmotoka ez'ekika kya drone, nga bakambwe tebasalikako musale, nga balina emmundu ne waya ze bakubisa abantu, batulumbaganye. Labayo kye bankoze, labayo kye bankoze. Mukono guno bakunudde bwe mbadde ngezaako okubeetaasaako wakati mu kutukuba emiggo nze n'abalala bwe tubadde tutambula. Ninye boda boda, abasajja abo mu ngeri ey'okweyisa obubi ennyo, obutasaasira, umutima omubi, bansise ku boda boda ne bampalabula ku kolansi. Oluvannyuma ne bansi abasajja abasoba mu basatu ne batandika okunsika, abamu eno jeeke ze bulijjo mmanyi bansobola, naye tebansobola, ne batutwala paka ku poliisi y'e Kawempe. Olwo ne balyoka batugunda ne batusiba awantu wamu nga bw'onoosiba amatooke nga bwe bagasiba mu muwumbo. Abasajja abambadde bakeddewo ne babatwala, nga buli muntu yenna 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 asoobye omutwe okutuuka bamukwata. Gujja bagidde ku ssaawa nga 2:30. Oyo akutte ebiwandiiko byagenda okubeera omubaka waffe wa Kawempe North Constituency, Kansala Serubiri Charles, era nga Deputy Speaker w'eggombolola y'e Kawempe, abasajja bwe bamututte paakinze mu luggya lw'omuzikiti ne bajja ne bamugrabinga ne bamujja mu mmotoka ye ne bamuteeka mu drone enjeru. Emmotoka ye abasirikale ne bagyesogga abambadde ebyambalo ebya black ne bamuggyawo n'emmotoka ye ne bamuteeka mu drone yaabwe ne bagenda. Ebiwandiiko byonna ebyokuwandiisa omubaka waffe Mwami Serubiri Charles abadde nabyo. Nina obukakafu n'okukkiriza nti enteekateeka yaabwe ebadde yakulemesa kulabika nti bawandiisa omubaka waffe Nalukoola Erias Luyimbazi, naye akalina abiri otegakalaba. Mwami Museveni n'obutiitiizi bwe n'abantu be nga batiitiira, nga tukimanyi bulungi nnyo nti mu Kawempe North Constituency tebalinaamu candidate, bapangisiza abapangisa baleeta abalala, babateese wali ku Pikiiru ne babateeka mu ddoomu y'abaana basule awo basobole okubeera nti babeera Ensonga y'amazzi, babeera ne ensonga candidate. y'okwobulamu, ensonga y'akasasiro, ensonga y'ennyingiza mu maka gaffe. Mu core values zange, nga nze ng'omuntu, njagala nnyo okukwataganira ki ewamu, nga sifuddeyo oli wa ddiini ki, oli wa kibiina. Mumuwulidde eddoboozi erisoose erya Luyimbazi Nalukoola. Omusajja oyo mumumanyi, ayogera alembeggereza, ayogera mpola mpola. Abasajja ne bankwata ne bankuba ne waya bane Nalukoola. Naye Mwami Kirumira, njagala ekibuuzo: NRM ekyasobola okuvuganya mu kalulu free and fair ddala, kabube bululu bwene yonna bwe tugendamu, aba NRM abajjidde ku kaadi ya NRM Karowa n'emubende bakyasobola okubeera ddala ddala mu kalulu ku mulembe guno ogw'abavubuka nga tebalina poliisi n'amagye?